Nze Songo Muhammad muli mutya tubebaza mwenna abagenda maso nokubanga mutugoberera. Tuli banda. Tuzze okubuuzaako ku Nankabirwa Ruth. Mbozi mbadde mujja mugiraba okuva emabega. Naye Ruth tera nnyo okugamba abantu nti bw'oba oli eyo ng'osobola okujja n'oyogerako n'omuntu n'omuzzaamu essuubi ekyo kiba kikulu nnyo. Era wendi sirinzeka nina abakulu bendi nabo abamu mwali mubalabyeko nga Sam Kent. Prince Hatch naye tuba naye muyimbi ayina ennyimba. So bazze ate tulabe ebigambo ebizzaamu essuubi bayinza okugenda maaso ate okubanga ababuulira ku Nankabirwa. Nankabirwa adda tusokugwamu essuubi. Nankabirwa yazaalako mbozi mubadde mujja mugira ku byamabega mwatandika okumulaba ng'ali ne Nakafu Lidia. Yazaalako ne bwe yali azaala teyazaala bulungi yafuna pressure ekintu ekyamuviiraku kulemerwa okusindika omwana ne balongoosa mulongoose. Kitegedde bulungi nnyo ali yadda munaafuna olubuto olulala. Mpozi olubuto olwasooka olufuna ng'olina emyaka gy'ali emeka? Yali 17 yazaalira ku myaka gy'ali 10 wafuna buto ng'olina emyaka 16 n'ozaala ng'olina emyaka 17. Gyali 16 kale bwe twakugamba. Naye otuuka okuzaala ng'oyingira 17. Kitegeeza wali under age. Era omwana n'omuzaala naye walongoosebwa bulongoosebwa era tewayisibwa bulungi nnyo era omwana yatuuka akaseera n'afa. Si bwe kyali? Si wafiisa ku mwana. Teni waddamu n'ofuna olubuto olulala bw'otyo nga bw'oli. So nafunye okutya eri omwana omuwala ono olw'ensonga nti alumizibwa mu lubuto awulira ebimusindika wansi. Abakazi abamu mbeere nemugimanyi kale ate ne tutya aleme kuddamu okufuna pressure era tugenda mukyalira emirundi mingi nnyo buli tunaafuna omuntu yenna ng'oli eyo osobola okujja n'omubuuzaako n'omu ebigambo ebizzaamu essuubi. Ndi mwavu naye nabadde mutwalako ne awutu olegenzeeko n'owuga. Togenda nfoko mukuuga. I'm going to contact someone. Olwo mukono gwe gwemanya yina manager wa garden eri ebweyogerere. Ngenda musabayo okampeyo. Naye nga oyinza okwagala ogenda owugemu. Olwo bitya tojasobola. Amazzi okubegatta kojjawa. Gali ganyanja. Mama yatugaana. Gali ganyanja. Yali nyanja. Anti kati ate zino ziba swimmingi pool. Naye olemerwa okuga tekiteeka mibigee n'okuga kuba kuki. Yasobola uga. Ki ekiyinza okuggyako ebirowoozo ebingi olowooza like otukozaala osindika omwana nga tebakulongoosezza? Kubanga seeraliikirya nti obaaka ekintu oba kiyinza okunzijjako ebirowoozo. Anti kiki ekyo tukatukola? Because mbadde mayi tunatwala ku mazzi n'ougaugamu awo ne osangawo ebirowoozo binaakyuka. Mami sonkera ddala nze siina kiyinza kunzijjako birowoozo. Kati nawe tumala mu mazima nnyo omuntu yali badde agamba kajja kuyambe kajja gamba awe tajja kugwako birowoozo tumwese nnyo. Sigamba nti sijja kugwako birowoozo. Ewaka wendi waolabye enfuna ntono. Ali gamba nti obanguleyo kativi kabeerewo amasanyalaze nti oba naaba siwuubaala nnyo. N'amasanyalaze oli abaagala ssente. Eza tivi tuba teswala gibula nti oba. Ate bw'ogendako mu bifo ebipya ng'ekyembadde ngezaako pulaninga ninamu akafuta ne nkukima ne nkutwala mpozi leero ogirabye ennyo nabadde nkutwala ennambole wali eri ne nkulaga training ne gyekikuuka mulimu mukwano gaffe yakinyumiza embeo ne kufuwafuwako awo oba kati tuyinza kutwala wago watayinza kuba expense kuba mbadde mayina mukwano gwange nina breast garden eyo manya gala mmusabe time ŋŋendeyo obongeko awo infact kiyamani w'ekyalo ekimu omulungimu awo. Isi tebe ya mbingi. Ya kumala mwamani. Sina mati kumala mwamani. Sina bigamba bingi. Atebu lwenzi janga nina batu wapia bendi na po. Nola wakamele pia zota la langa po. Nola mwimi Prince Hati. Atuwa uimba. Uudi zobu imbo msembe neke. Uudi zobu kendeza ku stress. Nadala ka. Akati. Shiba. Garisma ya David Lutalo. Akaimba ka Shiba. Kale nyimba ezisinga David Lutalo. Akolera nnyo. Eh. Bwe tufuna gapo nakubongako. Naomba mazi. Kale laba. Saving someone's life needs to see someone. David Lutalo. Twayogera ku mwalo oli jjo agano mu obudde neno bakyali beno mugamba jjo singana abula bikulu bibenge biba biwe. Endabika ninga mumanyi kuba. Ani Joveria. Atelobera Oxpack. Joveria chini arabika kumkumbe Oxpack. Afana natya gola. Sategeza nyo tuba afana natya. Anyirira nyonye tama dene. Kugambi. Nga nange funa chance eyo. Nenyirira ko ngai. Ngajo bidi ya chebine. Munzaba musinka nako. Jawa inzoga no sinka no mwalo no kweli. Edi gawara kwa nenge jali mbeda si amule.
zanita di mumbera ya mwenye sanga uleva dosi nika na jyo yachi anyiri la jyo wali netamu sanga nange na anyiri ok you never know ne umwezo msale kilipu nubjimureza you never know anizo gamba wa dembele likuwe tineka la sembele kwa waneno kwa inaka vili kansibira mingamba mama nange ndi kasiba kwa uli haja to inzo la wako vili se alabi mulala katobo kula gula boyu mumaki inge tuja kutola yu gendo mulawe kari tuko spark spark ili wano kuselena kumpinyo omutima wichibanga chitagi so zaale mulabe ojile linya lye ngambe linya tubeko bituyitamu ajja okchalireko batugende yo omuchalireko mbere omutima gukakano so luza nange era ntuka okale oluusi wagambe ntia tuka nenda omuntu nganda ba ali bulunji anyirira noga nkama ndibera ko ngoyo katinga muntu chomula nga muntu chomula mana kugambe chibanji Ati banji ugele nga wili basa. Kusanga mbaba tu inzo batu ino mwangwa inzo banga ala. Anja wakula kumama fina. Umulala. Nja gala ku David Lutalo. Umulala. Then umulala. Ina nene. Kati tutandike nechidu. Walumo bano. Bano bayi imbi. Bala bi aha. Ogambo utia. Ajendi nga sinaba kubane kyendogera ndi akutumira kuba tulaba abambi mwebale amanya ndobazi bampita Sam Kent nali awo abamu abadde batugobera abatuwa ku magezi abatuwa ku byambi bambi tweyanziza nali awo nenda abastole ya Nankabirwa ko igwe Sam Kent wali muyimbi ndi muyimbi omukuru obulamu obulamu sebo bi nga amanya gange bampita Prince Heart UG Prince Heart UG Prince Heart UG ni hande sebo je ha? Ni hande sebo je ato limichi from Jamaica itegeza achi chitegeza msaji wa mwonji chitegeza msaji wa mwonji wa mwonji soko tumuleyo la bom Prince Heart Nange nabadde ku programu nenda ba mchalo mu Rusi. Nange nenga manja ah kange nenda kulechi. Omulabe ko. Nange wa decision ani metege fubulunji. Nsaze nenga mba ah. Osoko gi omulabe ko. Kanzi kanzi gi omulabe ko. Kutai megendo okudda ko. Nja kujja wano. Mchali nange nabeyo Nechi, kutu mfachi, nani chensu kwa mkwa wa sagani yako. Kupa embea jaita musichi, si nongi. Prince Heart, tugende mpola. Walio kanyo kumwala Prince Heart? Ya, na mkwa nako. Na karubiliza wa na kiliza? Wakiliza, kupa mihani sabaji. Kwa? Kwa uwe bigambo, umutu vya akoze saa, evi uome, lida uwe, bimunga bimba, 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 Ebigambo ebijjukira. Ya mbijjukira. Osobola okukyusa ebigambo ebyo ng'osobola okubigamba Nankabirwa yebimukakkanye mutima na mbeera kuba kitunoonya mu Nankabirwa kukozaayo alemye bana pressure adali bulungi. Naye ebigambo osobola okumugamba like n'okyusa mu ebyo wakozesa ennyino ebirukaluka n'obiweereza Nankabirwa n'asobola okuzaala omunyago Prince Heart y'omuyimbi. Omuyimbi era ebigambo ebyo byenkozesa byengenda okozesa nsaba sister wange ono. Abere mugumu nnyo kubata ekitagwa kitegeera buno bulamu bonabona bwalimu buli muntu abuyitamu naye kyemusaba tuwesinga kubaffe tusazeewo okuddyoko kyali kuba nkimanyi saawa yonayonayonayona embeera gy'olimu olwaleero kikize nti ate tugenda kwaki kugibeeramu kitegeera kati weefuula omuntu omugumu ba mugumu kitegeera tiweefuula bwefuuzi naye ba muki mugumu Ezega nti bichimu chikwachi chibwa. Kuba nafe tugenda kusalawo tujja kujanga tukulambuleko. Kuba sigenda kucheyama tubera mu bize bize. Naye tujja kujanga tukwechi tukulambuleko togwa musubi. Kino kyoli kulaba olwaleero banja bakibaddemu yana chigwa. Ezegera one eyo gamba ngo tinze ndi wina nga Prince Heart UG. Nange nze ojja kulaba nga bichimu chikwachi Chikwa, chobo, chitia kugamba, eti msaba, vila mkakamu, mbele neriweli kuturugunia na yona yona, katusabe mkama katuonda, azigonze gonze, na babadie yonga, bayi nobu sobozi, ya bayi nobu yambi wana vona, badukiro mchalo ono, bajiba kulechi, mamu yambi kwa katuontu, wagamba ememe gaba, yefuna, yefuna, kutegira, bajiba mjambi kwa,
kusisto ono na yala bitoko obulungi kabule muntu konsana na kubera ki bulungi bidiba ya ndobo likubi bakole tumanyi baina chini na chusa kufesi ya Nankabirwa omuli de bigambya ku gandi omuli de togwa musubi aha samu kenti ya baka ebigambo byowereza Nankabirwa tulire bigambo bya nsobologa bani one samu kenti wafuka kutukola na yembozo be mabega chemanyi ye sigo mundi usomula bakumuku so leo tukolanga tuli ku mukutu gwa good talent together with the weekly Edgar kitegede bulungi nyo aha mu byona chenja galo soko saba Nankabirwa bwo kumuzza amaanyi nsobola okumusaba nti okuva n'olwalero wabakiriza atandika okundabanga brother we so omubuzo basobola chikiriza wambasigaye so kati echo wabakiza nti mfuse brazawe wabirawe chindu chonno becho mukalubirizanga nange nyinako obusobozi bwenyine obutono nga nsobola kimaliriza nsobola okumuyamba obakitegera so nabaddawo nenda ba story ye nentachinga ko bambi ng'omuntu nange ababadde ba following abalabye story yange bicho obakitegera nange mba mfiringa so touched ku story yona abadde bagigoberera bichi nembera je tumusanze omunamu mugira bavulunji wuna ali wazito so tumusabira buli ali eyo alina obuyambi nkusaba bambi osobole ovaayo omuddukira embeera gyali musi nnungi wasula nze ntuseewo ko nendabawo si walungi ate nga wali wazito asuubira osumuluka saawa yonna talina ssente talina buyambi so gweoba oli eyo ng'olina omutima ogusaasira nga bw'omulaba bambi tubadde tukusaba nange olwaleero mbadde sinakyenyina naye ne ngamba kantukeyo omulabe then we naba mfunyeyo kyenfunye subira okkomawo omulaba omulundi omulala mbeeyo ne kyemukwatirayo kozi anaatera osumulukuka era ntwala okkoobola kuno nti woba olieyo ng'osobola okuyambako n'ekintu kyonna oba tolina ssente naye ng'olina ekintu ky'osobola okukwatayo wadde nti oba bugoye oba kyosobola okubireeta tulyanyiza si bwe kiri so amanya n'eddoboozi bampita samukenti sensobola okugamba nti embeera gy'olimu sigwaji baddemu weka banja abali n'obyosinga naye w'oli kyolina okwebaza mukama katonda buli w'olabanga nti oli bubi kozi nze naliko mu mbeera nga manyi ndi bubi olina ngamba jangu tuyiteko mu ddwaliro natuuka mu ddwaliro nze nakomawo nga ate ntendereza katonda kulembera gyenali bubi nga ndowooza nze nkomyeyo olina gamba jangu tuyiteko mu ddwaliro natugenda mu ddwaliro nze nakomawo nga ntendereza katonda olw'obulamu bwennyini.